ate asooka naddiza ono omuliro kati obudde ne buggwaho nga kyaddiza ono omuliro kati ebyo ndowooza Kyagulanyi yabikola Emitiyana Joyce Baagala ne Lumu n'agenda ebugiri n'abikola ewa Asumani Emitiyana NUP gwe wakadi yayo omukyala bamuyitaani oyo ate atambula n'ababaagala nabosa waliwo omukyala gwe ku LS5 balina omukyala gwe baje omukyala oyo nange simanyi linnya lye nali simumanyi nnyo naye namula kati abe NUP bawulira baagala mu mpichinga naye tebalaba ngeri ki wakumuyita naye era NUP ezimu ku disitulikiti ze yakoleramu bulanda ez'amanyi Emitiyana watusobola kujjako Joyce Baagala wadde tokkanya naye n'owa bosa kaadi kati ab'Emitiyana babateeka omugwa mu bulago beetuge okulaga nti balonzi ba wansi nnyo oba beetegerera nga ab'ekira kati nga tuzeeko kweri ensonga nti ekyokutuuka ewa Asumani basaalirwa n'okuba Asumani basaalirwa okumumalawo nga opposition president wa kibiina mubaddeko naye wadde temukkaanya naye osobola okuwanika owuwo gw'olina n'ogaa nti bannaye Ssebugenyi ewaffe era yali kwambuleera mu mulabire ddala n'ovuga n'ova ebugiri n'okomawo e Kampala kati nga tokomeredde kubanga bw'okomerera ekisooka abantu babuuza ne bagamba ono akolera ani bw'abanga Asumani w'opposition kale temwakkanya ku nsonga ez'enjawulo n'ebyokumuvumirira ekyo si kikulu nnyo era bamugambako dda bannabyafuzi nti entalotale ziteetaagisa buno bubbato banyumba mulwana lumba n'olutalo lw'amaanyi bamu bubbato waliwo bwolina obbukwasa naye oyinza okumusaasira nti kuva dda ne mu byabayimbi abayimbi weekend ayisamu ono gaali weekend eri byabayimbi wantuli ku nsonga za ggwanga ebyobufuzi byebitereza ensi ategeera amatiya yanyiiza kamuyisemu ategeera ono yanyiiza ono tajja kuyimba nagamba bannabyafuzi bafe abawana ekisooka bayinza okubanga Museveni nga president wa Uganda tebamwagala naye bave ku president Museveni nga president w'eggwanga batunulire Museveni okuva mu G7 paka 86 yakwata obuyinza alina beerekereza ng'omuntu mu G8 yalekawo n'ekifo kya parliament kirambe kya Kiyonga namuga tugenda kulayira tulina plan gye tugenda okukozesa tukwata obuyinza kati Masaka waliwo ensonga bbiri esooka president wa NUP yakitegedde nti Masaka naye Masaka ina bakomanda n'abatabalumba bakomanda kati era bwe yabadde agenda mu kitundu nga bw'olaba bw'agenda ebusoga kaddaga n'amuwa ekitiibwa era bwe yagenze Masaka ekyo yakitegedde nti Masaka nyina w'amaanyi kubanga alina w'amaanyi nga NUP naye ate era waliwo n'abakulembeze baawo waliwo ayinza okukulonda kuba president ng'ate kuba MP agenda kulonda Abedi Bwanika bw'otuuka n'okomerera Abedi Bwanika n'akakalulu osobola okukafiirwa ebyo nabyo olina okubibala kati ekirala yensonga lwaki nti n'ebigambo bye byadde bitini yabadde bitono nnyo abantu abalina fulaga za NUP mu Masaka nkakasa ne kaakati bakyakakuluma ne ssente zaabwe kubanga bebateekamu ssente mu bidongo system eyo mu buli kimu ekibeeraawo nkakasa ne kaakati bakyali banyivu bajaviira n'abalala kuba badde basuubira nti Kyagulanyi wanaatuuka wali katuuti kusaanyawo busaanyi agenda bakuba bateeke ku ttaka kati Kyagulanyi yakitegedde nti singa n'abatandika obbakuba ekyoka kigenda banaakuba kigenda bawa mayireji n'abaleka kijja kucreatinga discussion ya wiki namba kubanga yasooka n'asindika yejje erya Namboze bwasindikayo Namboze n'akola bye yakola yalaba ekyavaayo naga nti embeera bwe banga eribweti ku Namboze bamukozewe bati kubanga mu Namboze yali akangamu Namboze sooka ogendeyo osooka bankubire kati ye bwe yagenze yakitegedde nti ekisooka internet nga yo takyagifuga nga luli nti tayogerwako ekyokubiri kucha Namboze kyokka kyategereka nti waliwo abakyayagala abasajja bano kati yabadde alina okuba calculative mu bigambo bye focus lanchawa ekigambo 2025 duka emisemo gyewa kisa kya Katonda ekiri ku bulamu bwo kirina okweyongera ne success yo erina okweyongera obusobozi bw'okuwulira Katonda nabwo bwennyini bulina okweyongera etendo tukuba kalulu ako tumuyimuse sebali waggulu omusajja tumuyimuse sebo baasa muyambe abantu abo
baasa abantu mbayambe ndagire kyekitudde mu lubutolo ndagire kyekinyola ng'omusota nkiragira mukazi gwe nkiragira vayo genda sigaza kimu kujja mu focus lunch hour ewa Bishop Dr. David Livingstone Kiganda Salongo ne Pastor Seni Kiganda Nalongo ogw'emaaso ga Mukama okuva saa 6 paka 8 ez'emisana. Bishop Dr. David Livingstone Kiganda nga yegattiddwako abasumba abalala bakulindiridde. Focus lunch hour. obuweereza bwa Christian Focus Center Mego mu Kisenyi bukulisaayo abayizi bonna ku masomero era nga bukulembeddwa mu Bishop Dr. David ne Mami Cindy Kiganda bukuleetedde olukuŋŋaana lwa famire zaffe zonna olutuumiddwa Family Sunday and Thanksgiving Day. Jangu twebaze Katonda olw'obulamu obugabirizi mu bulamu bwaffe kwoteeka obuwanguzi bwonna bwe tutuuseeko era tweyongere omusaba atugonnomuleko obulamu obujjudde omukisa. Jangu n'ekyokwebaza kyo mu busobozi bwo bwonna okuyingira kwa bwereere nga n'ekyemisana kyakugabulwa bwe nga kwotadde okubuulirwa okuva eri aboogezi ab'enjawulo ku Sunday ngenda ku z'omwezi 14 omwezi ogwe12 wona wennyini ku Christian Focus Center Mengo mu Kisenyi okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya. Tosubwa Family Sunday and Thanksgiving Day. Welcome to Home Sterling Schools. Home Sterling masomero gadene boarding nursery ne primary school. Tulina amatabi asatu. Home Sterling Kamucha, Chebando ne Gayaza. Wano oba otuuse ku first class standard mu kusomesa si mu kibiina kyokka wabula ne mu mpisa eddiini obuyiiya ebyemizannyo abaana baffe bazannya omupiira n'aba Proline Football Academy MDD computer library yaffe ejjudde obugule. Tulina bakery ne health center eby'omutindo ennyo saloon school garden ne school farm abaana mwe bayigira okulunda byonna weebiri. Abasomesa batendeke ddala nasere section yaffe nteketeke bulungi ebizimbe biyitirivu olwo ne tukuwa omwana ajjudde. Hobbes Darren tulina UNEP center ate era omwana asomedde ku Hobbes Darren abeera wanjawulo nnyo ku essimu Hobbes Darren Gayaza noti 393 ate abakube Kamwocha noti 4 532 ate noti 4 531 mwabakuba Hobbes Darren ekyebando. Hobbes Darren Schools. Pashuwazi network gamwe buweereza obukukunga okwenyigira mu kunoonya n'okusemberera Katonda netebukowola ngenda kusomesa 28 mpaka nga 3 Desemba mu nnaku 3 ez'okusaba n'okusiiba. Jangu weeyawuleko ng'omwaka guggwako 2026 ekukondele ng'omaze okwekutulako amasavu n'ebikoligo bya 2025. Omusumba Chelsea ne Jessica Kiyaga bebategesi era nga bagenda kubeera wamu ne Bishop Morris Mbiru, Pastor Chelsea Karemera, Pastor Mugwana Peter, Pastor Chiria Fred n'abalala bangi. Weyalokoka n'awatanalokoka luno olukuŋŋaana lulwo mu nnaku 3 z'okusaba n'okusiiba okuzeetaba mu gwabwerere era nga tuli bakusibulukukira wamu ku lunaku olusemba n'ebyokusibulukukirako byonna byakoleddwako wabula okubirizibwa okujja n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Jjukira okuva nga 28 mpaka ngenda kusomesa 3 Desemba ku Zion Pashuwazi Mountain Empiche emabega wa Lukalu Senior Secondary School. Okumanya ebisinga oba okwenyigira butereevu mu nteekateeka kuba ku 075 080 kuteka 077 44 Wandyagadde TikTok live sessions, reels oba streaming, MTN ekufunye bulungi. Kati weefunire GB 3 eza data okumala essaawa 3 ku 13 zokka olwo nno ogende live ne MTN Booster. Ogenda kuteekayo video zo oba streaming content wo gw'osinga okwagala nga tewali akkuba ku mukono. Nyiga *22 oba okozese My MTN app essaawa eno weefunire booster gye weetaaga. MTN, the unstoppable network. MTN erungamizibwa Uganda Communications Commission. National Prayer Day imeshaingia barabarani katika jina la Yesu. Tunatoka Christianity Focus Center Mengo Kisenyi LC1 Kiganda Zone. Anasema hivi Bishop David anasema kitabu cha Waamuzi kutoka sura ya 6 mstari wa 16 anasemaje? Bwana akawaambia, hakika nitakuwa pamoja nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Karibu sana. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 25. Tunawaita karibuni sana. Mwenye anawaita ni Pastor Kokugonza Josephine. Nga Satumolumu December ye National Prayer Day mu Kisaawe Kodi Kampala.
amawulire gabeera mangi mu wiiki yonna era tusuubira nti oba otawankana ng'okola oba oli awo agamu n'ogasubwa tugakuddiramu wanowoka mu pulogulaamu okalya dda osobole okugamanya. oli butereevu ku 93 Kinomo FM. Dembe omukulu bye baali bamusuubiramu e Masaka mu byobufuzi bya Uganda mu mawanga gali agakula opposition bategeeza numbers bakola emikago ono nakola mukogo nono nakola okukola ne baweza numbers oluusi naddala ku nsonga ebeeri bayinza okukola emikago ne beegatta from the start then oba ne beegatta ku nsonga ebeeruma banna ensonga emu enuma bannansi ebe ekuto mu babiro bannansi ne bagamba standi yaffe ng'opposition wano tuyimiridde bwe tuti because buli kibiina kiba na ideology yazo ideologies zaakyo so toyinza kubagamba nti opposition from the word go beegatta so ku nsonga emu gye balaba nti bonna esobola obagatta bonna ne bastandinga ne bagamba nti eno tugiwagira era opposition ffena tugenda tambula tutya bwe tuti mu Uganda ekyo tekiriiwo waliwo opposition mu opposition osanga opposition nga fact ekyokulabirako ekisooka FDC Dr. Kizza Besigye yadda ku FDC n'agikuba gloves off kugikuba ku ttaka nayo ne mu press conference awe Katonda Dr. Kizza Besigye n'akabyako eriiso limu ng'akuyonyola engeri n'adala gye yajjewo n'ekitabo kya ssente okuva mu State House naddala nga neebwa omusanga ku FDC ajula kaaba nga akugamba Dr. Kizza Besigye yayita tewagala bwagazi just lwakuba nti takyali influence mu kibiina yali ayagala ssente za activism ne tugamba nti activism nedda tuzimbe structures kyova olaba tukuba kutufiirako kakananga FDC bagikutuddemu bakoze ekibiina ky'ebyobufuzi ekipya Kyagulanyi akuba bannaaba opposition n'aba opposition ne basiba bamukuba in fact ekigenda maaso wano mu central okuvugana tekuli wakati wa NRM na opposition kuli wakati wa opposition versus opposition kati ekyo bw'okitegeera nga gwe Kyagulanyi mu parliament baweetaaga ki namba okitegeera jukira bw'oba namba kyema talinga bw'oba ne namba iyo oba tugirinako control anti enamba iyo kyova olaba okuwa Abedi Bwanika asobola okugamba leero Tesa ne President Museveni batabasibe openire nga mmwe temukyagala nakiwulirako waba bakugamba ku nupa okwedikutas tebaagalawo nnyo baradiko Abedi Bwanika n'akiyimira n'akyogerera ebweru ne mu maaso go ng'asobola okkiggamba oyo ne bamukuba ne bamufulumya kati eta nabbosa gojja okugamba do this. In fact waliwo debate ey'amaanyi nti tatukaga ekiseera nga singa Bobi Wine n'ebuga bayita olukiiko mu lunaku lwe lumu mu ssaawa ze zimu ababaka basookawa waliwo debate eyo nti singa Bobi Wine nga basobola osooka ewaani ewa Mpuuga olumala ne badduka ew'omukulu n'abagamba sawuti jamu bitwadde bitukutemu mukama waffe tukwegayiridde tuvola tutuuse leeti naye nga bonna singa Mpuuga ayita olukiiko naani ne Bobi Wine mu ssaawa etya y'emu nga ababaka bababuuza osookerawa Kyagulanyi obutalumba baneeno e Masaka kati Kyagulanyi ogenda e Busoga e Masaka Kyagulanyi ogenda e Busoga n'agenda e Mityana n'akuba abaayo gloves off it was best for business yali abalaki namba mukuba omuvundize ddala bantu basobole okulonda owuwo kyeyali akole e Busoga ne Waleje yali avunzavunza kati e Masaka yali amaze okusindikayo first phase eya Namboozi n'alaba ekyavaayo nga amaze ovunza era abantu abaali baagala okuwulira meseji ya Nuupu eyo ey'okuvunza baagifuna yes kyali tekimwetaagisa kwongerako baagifuna abali basobola okukkiriza ebibuuzo ebyo kati gwe ng'omukulembeze kyeyalina okukola reconciliation nti Namboozi ababo n'abadde bakyalinamu akayugayuga abakunywereza naye
n'ababeedi osobola obba mujjako naawe ne bava ku wabeedi ne bajja ne bakuwa akalulu kuba sesiminti ya beedi akugambye nti mumuwe kati mumuwe bwemma mwagadde kati era Kyagulanyi opposition yaliwo era omuntu muli mutima asobola okugamba bw'oba oŋŋambye muwe kitegeeza n'owuwe kamuwe kitegeeza n'owuwe kamuwe ate ne kuba pulezidenti weetaaga obululu omanyi waliwo okugwanga naye ng'ogwidde ku nnamba nnungi era balina mu kyobalaba naddala no mu sentwe kyebaliko nti ninagwira ku nnamba ennungi asobole negotiating ekifo kye mu state house oba ku bwala DC oba ku bwawa agwe n'ennamba ennungi ng'abantu bamuwaddewaddeko kati Kyagulanyi agende Masaka gy'agamba nti naye ayinayo obuwagizi ate agwire ku nnamba embi kyandibadde kimukola ki kimulabisaamu oba wangulire ku slide win kyandibadde kimukola ki kimulabisaamu so weetaaga reconciliation eyo era Kyagulanyi kyeyakola e Masaka it is what is best for business yabadde bweti abantu kye babadde baagala basuubiza no lindako abantu bo kye baali baagala in the first place Kyagulanyi baali bamugambe tagenda tuukawa Masaka naye twalabye nga Kyagulanyi atuusewa Masaka byonna byayogedde ne byatayogedde ekikulu kyabadde kutuukawa Masaka mu kyalo eyo waffe edda nze ndi ekyalo kyo kiriwa nze ndi weekyaggwe tolima basezi ekyalo kyo kiriwa okubuulira nze ndi weekyaggwe kale tugere maaso ndiwe koko kati Kyaggwe ngambye Kyaggwe munene tugere maaso kale ndiwe Kyaggwe waliyo empaka ezakubwa nga tuli bato empaka nkyagijjukirira ddala edda ng'abantu balya nnyo abafu Kyaggwe neyiba n'afiirwa omwana kati oli yali baali bamaze nga buli afa bamukubamu amafuta omukulu n'awandiika ebbaluwa no otandika byakulimba munimba tongamba ekisambu nnimba abantu oli n'awandiika ebbaluwa ku kyalo n'agamba nze eddembe mbategeeza okuva n'olwaleero bwe muddangamu okkuba amafuta mu nnyama yange ngenda kulya balamu abagenda ku ssomero omulala naafa omwana wa neyibawe ne bakuba empaka n'amugamba oyo bw'omukuba ngenda mulya oyo oli namuga tojja kumulya ngenda mulya ne baziika omuntu bali ne bakuŋŋaanya ettaala za tadooba ne bakuŋŋaanya ne babeera ku ntana ziyingira ssaawa 9 ez'ekiro empewo ejja emisinde ne tadooba ezizikiza n'abaaliwo nga bambadde yabula kubambula ne badduka emisinde omufu n'amulya enkeera n'amugamba saggamye nti ngenda kumulya kaakati Abedi Bwanika yatulaga embeera n'agamba Kyagulanyi talinnyawa Masaka ng'akuba empaka Kyagulanyi agenzeewa Masaka ke kabozi kali kenkuleetedde byonna byayogedde e Masaka oba byabanyumidde oba tebyabanyumidde ye yatuuseeyo n'ayogera mwabadde mumanyi agenda tuuka eri avume empuuga avume Abedi talina kye yakoze era bw'aba ayina yamwadvisinze eggulo limu gwaba atambulanga naye bwe ndaba kitegeeza kyekyo kitegeeza yakozesezza obukugu obwa waggulu ennyo yayingidde mu byobufuzi eby'ekintu ekikulu naye bino byobadde ogamba mbu akyalina obusungu bw'abayimbi tojjayo bantu bagambe nti nno Kyagulanyi abantu abagenda kulaale bagenda kulaba muyimbi bw'obanga ogamba nti kati ye akyalina obusungu mbalengezaako jasikugamba nti bo babeera n'obukuku obw'enjawulo obeera ku social media ng'ono alumbye ono n'alumba tebiriko obukuku bye tulimu bya ddala ulira bino nedda bino abantu bye balimu muntekako kibiina Matiya akati nze nyamalize n'ebigambo bye byeyayogera ku lukuŋŋaana alina bye yayogera ne bimalamu abawagizi amaanyi nti nze nkimanyi ne bwe nawangula n'ebitundu 97 ku buli 10 tebagenda kunnangirira sibulijjo kyomugamba wano kakati Kyagulanyi ekisooka alina okusaasira Byabakama ng'omuntu Byabakama ng'omuntu amusaasire atya talina wagenda mulangirira nga akalulu tekaliyo mu bokisi Byabakama alina mulangirira nga ono afunye akalulu
olwaleero constituency 15 kati zigenda mu 2 aba opposition tebaliyo NRM muvuganya na NRM jinnayo kati mu buli constituency tewali opposition yasobola kuwangula ku president kino nakikubalira ne kuga nti okuwangula ekifo ekyo naddala ku presidential level olina okuwanga olinawo grassroots leaders kansala mayor MP basobola okukunganyiza DR form zo okuzikuleetera n'oba oyagala kugenda mu kooti kati ebukedia for example nti bukedia umane mu pito inayo yase mwana opposite tona agenda ku DR form zo Sembabule district number LC5 wano mu Buganda chairman wali an opposite ne bakansala be 15 kati Sembabule okujiwangula ku president wadde eri wano mu Buganda kikubeera kizibu kubanga grassroots leaders tobayina kati bobala ziri constituency nga 2 omutali opposition yenna ngaba NRM bevuganya bokka ezo constituency nazo kuba president osobola kuziwangula ne Kyagulanyi Nkulu yafuna million mekezo bulu zali 3 nkanka ne bagamba Wakiso ne Kampala tebabibala ne mukono Wakiso ne Kampala ne mukono tebabibala bwekiri mukono Wakiso Kampala gamba uganti byatuka le basazamo obuwanguzi bwabwe basazamo obululu bwabwe because wali ovulugu mungi mu kulonda kakati president wa NUP abululu baba president mukono Wakiso bwabala mukono malo tapute bigambyo musajja okusinzira ku bigambyo president wa NUP ekisooka yalabye kiki ekigenda okujja mu maaso naddala mu results nti tebajja kusobola mulangira andi nakugamba emyaka 4 omuntu yafuga eggwanga lyo noba Uganda oba nsi ki tewali asobola kujja mu kalulu n'akawangula ewa Paulo Biya nga Biya teyagala kumunominate nga n'okunoonya akalulu balina kifaananyi akyali Switzerland bamujjanjaba akalulu yakawangula teyakawangula because nti alina obuwagizi n'olwokuba nti system gye yazimba yemukolera buli kimu kakati wano mu Uganda ekisobola okubeerawo nga obuyinza bukyuka tekasobola kubeera kalulu era mawe yabagamba tewali transition na kalulu ekisooka bannabyabufuzi ba wano kuteesa na President Museveni nga we kyali e Kenya Moi we bateesa naye abe Kenya n'abasaba buli kimu ne bakimuwa bamuwa kituyita blanka check oli wa kwa blanka check osobola otekawo ssente zonna z'oyagala bwe bamuwa buli kimu nakkiriza n'abasaba ebisanja 2 n'abifuga n'ava mu buyinza Kenya neeterera n'olwaleero ne bakola semateeko omupya buli kimu emyaka 4 President Museveni nga yafuga bannabyabufuzi balina okuteekawo eddala wanakira balina okuteekawo emifaliso wansi nga bwakkirira tagenda kugwa ku mayinja agwa bulungi buli munnabyabufuzi wakola muzero n'agamba nti wetukwatira obuyinza bwonna wadde mu gavumenti tubateeka munda mugenda tulaba ono tasobola kuvaako mu myaka 4 yafuga Diso yafuga Piso akulira akatooka ebyokulonda yamulonda ba RDC abayina abasalawo akalulu ba DPC buli kimu returning officer kakati bannabyabufuzi balina okukimanya nti bagenda kusigaza position za bwa kansala ne bwa MP ate era nga system ye ba MP ne ba kansala ye basazeewo yegana Kampala nzendino kugenda ngaso tumulumu December fenna tubeyo. Ladies and gentlemen, my name is Bishop Lamek Natkwasa. I'm telling you, Omunyankure Wambaraka Shushu National Prayer Day is here, starting fast. Umwaka nuguhenderanga otakore chibi cha sachirego okahendera umwaka omunju yawe. We all end the year in prayers. Old Kampala, who doesn't know? Bishop and Dr. Livingstone Chiganda and Mami Cindy and all other bishops and pastors. Tuichirizini amwe. Abanyankure n'abachiga twina kwendera umwaka Old Kampala National Prayer Day. Judges 6:16. No zakubinga mediani. Ngakubinga muntu omwe. Whatever has been putting you down, I'm telling you, it is a night of chasing the millionaires like you're chasing one man. Where will you be? Myself and everyone and all Banyankwe Nabachiga Twena. Tunaza kuba tulingai Old Kampala. Tuchiteri mpako mkasheshi. It's a national prayer day. We all pray till morning and welcome the year. Don't end the year when you are sleeping in your bed and don't welcome the year when you are still sleeping. God may not even forgive you if you sleep. So be there or be nowhere else. nga 3 December ye National Prayer Day mu Kisaawe Kodi Kampala. Star Times Uganda Premier League inekomyewo. Kalo! Finally ekomyewo nga bingwa mabingwa n'emipira gy'ekiro. Jerry Salim!
muzannyo buli goolo buli ntunuusi beera walaba obwagazi obungodiira obubadi obutasobola kwerabirwa mu mpaka z'omupiira gwa uganda ezikyasinze okunyumirwa sasulira kopa ku mutwalo gumu kakaaga ate gowa special ku mitwalo 210 olw'olyoka onyumirwa emipiira gino live ku Star Times kwokka. Star Times UPL, our league, go for it. Omukono gwa Mukama guse okuyamba bonna abantu be. Shante Focus Center Masajja bakwaniriza mu kujaguza okw'emyaka 35 eja Friends of Heaven Square mu buweereza gino kuzomwezi 7 December 2025 awo ku Shante Focus Center Masajja sawa zigenda kubeera 8 ez'emisana ng'ebikujjuko bitandika ekigendererwa ky'ebikujjuko bino kusondera buweereza buno mmotoka kale mwenna mujjeera mwanirizibwa okuyingira abantu abakulu emitwalo 2 abaana abato mutwalo ate emmeeza ey'abantu 10 ya mitwalo 5 tusuwa Pastor Sarah Serumaga, Pastor Agnes Kukiriza, Barija Frank, Nakwano Kakande, Isaac, Alexi, Florence Lukonda, Engineer Brian, n'abalala bangi kuno kujaguza kwa myaka 35 eja Friends of Heaven Square mu buweereza byonna biwagiddwa 93 Kingdom FM, KTV ne Sweet Place Juice. Kale ffenna tubeereyo tuwagire enteekateeka eno. Okuzimba kuba kwangu nnyo ng'okwataganye n'abantu abatuufu. Fair Havens Construction ejiridde ggwe abadde abonaabona n'okuzimba naawe alina ekirooto ky'okuzimba naye nga tomanyi w'otandikira. Fair Havens Construction bakolera standard building plans ate nga za kirooto kyo. Bazimba ebizimbe, amakanisa, amasomero, amalwaliro, ziguloofa n'ennyumba ez'abassekinnoomu. Tukola ne land surveying okupunta ettaka. Fair Havens Construction Limited tusange ku Nkuruma Road, Jena Plaza, mu maaso ga Kyamutawazi, linnya amadaala ogende ku mwaliro ogwokusatu ekisenge namba 4. Tukubire ku noti 772 34 17 24. Fair Havens Construction Limited. We give you the best to make you the best. Sawa biri. Bera investor ne MTN Momo. Investing sente okuvira ddala ku nusu 10. Weefunira amagoba aga buli lunaku. Ate ng'osobola okuggyayo ssente zo wonna w'oyagalidde awatali mpapula zonna zeetaagibwa. Nyiga star 115 star 7 olundewo investor oba okozesa MTN Momo app. Anyizibwa bwa buli omu. Kabe mu poliisi, kabe munamagye, kabe chairperson wa Human Rights Commission, omulonzi oba omuwagizi, abesimbyewo bonna buvunaanyizibwa bwa buli omu okukuuma emirembe obutalumba munne. Ffe twakula tutya ab'amagye n'abapoliisi emirembe egyo ng'ate oluusi n'okusemberera ow'amagye oba owa poliisi bw'omulengera ng'oddu. Amawulire gabeera mangi mu wiiki yonna era tusuubira nti oba otawankana ng'okola oba oli awo agamu n'ogasubwa tugakuddiramu wano wokka mu pulogulaamu okalya dda osobole okugamanya. Tewali kulonzalonza mawulire gonna tugakuddira mukyali ku 93 Kingdom FM. WhatsApp yange eri 07547542 so okuyitawo nemanya wesinza okutuuliriza ng'omukulu Moses Rutaya ali mu bitundu by'ettula sako ne Kabogoza Daudi abantu abatumbulidde ekizindaalaawo mu Lugobanda naye njagala nkulabeko muganda wange oba ali tugendeyo ko deba Lugobanda Nansana mu Swahili encha mubuli we tugenda okubeera nga sikuli bena gina jangu muzindalo sebo balenga mango musajja simu ya mukulu atuwulirize bulungi encha tugenda kubeera Lugo mu town encha Sande tugenda kujjakaawo mu Lugo tulinde Lugawo mu town tugera baawo sawa nga 3 tugenda batu kutuuseeko kusoka buwambo tuddaawo mu Lugo mu town. Kale Matia njagala tumalize ensonga kino oli asobola kigaana oba asobola kikkiriza akalulu ke tugendamu kajja gasa bifo bya wansi kansala MP bameya ne ku kyoba president ku level y'obwa president kino kikkirize kigaane n'abakategese bennyini bakimanyi nti tosa kuyingira system eno n'owangula akalulu ng'okozesa kalulu. Era ne mawu yennyini yagamba tewali transition yonna. Kino tekiri olwakuba nti nno
bano sibenkanya abategesa akalulu nolokuba nti system emyaka 40 oli yali mu buyinza buli muntu ayenyigira mu kalulu kasalawo okuva kwa kuli akakiiko k'ebyokulonda okutuuka ku mukeso ku kyalo wansi yenna omuntu omu yamulonda President Museveni era President Museveni y'omu ku bakandidate kati oli abuuza lwaki bano bajja kufuula process eno kubeera legit process nungi olaba mulimu n'abagyetabyemu ate nga bangi balinga 2 ne tusalako paka ku 8 debate zolaba ku TV zino ze zimu kuziwa President Museveni okuba nti akalulu yategese demokrasia tumulaba nka abasajja bakubya amasuuti bali ku TV bayogera ebibuuzo boogera oluzungu naye ekituufu kiri nti mu myaka 4 ono ali mu buyinza ba stakeholders bannabyabufuzi bannaddiini kibakwatako abakulembeze ab'ennono kibakwatako kubanga Uganda ekisooka yaffe tewali munene eri ggwanga asinga ggwanga nti eggwanga weeriri buli omu yalisangawo tujja kulirekawo n'abala bajja libeeramu naye ekikulu bagenda kulibeeramu batya nga abavunaanyizibwa bategedde nti ensi tujagala kubanga tulina kulondawo ensi tujagala wa Bannakenya baatuula nga Moi afuuse Moi ensi bajagala naye ga twagala ensi abaana baffe basomeremu ensi ebeere n'emirimu ensi ebeere n'emirembe kubanga emirembe tekitegeeza nti olwaliro Ssebugenyi ku radio n'okola naye emirembe kitegeeza nti olwaliro bozze ku radio n'ovuga emmotoka yo okuva e Kawempe n'otuuka wano enkyo ojja kujja neruli kakati emirembe gino tugikuliyetinga tutya nga bateerawo President Museveni amadala kwalina okukkira gatya kwe kutuula naye timuze emyaka 4 ogifuze nti yiye kakati ovaawo otya nti nze njagala kino ne kino mumuwe buli kimu kye yeetaaga kubanga after all era jjabireko bijja kuba byansi ensi okusobola okutereera semateeka ddemu akolebwe ng'alimu ebisanja alimu egirimiti alimu enteekateeka owa poliisi alondebwa atya akakiiko k'ebyokulonda kalondebwa katya abalamuzi balondebwa batya kubanga ensi yaffe tenaba kuyita kibuuzo ky'amaanyi peaceful transfer of power ekyo ekibuuzo kikaalinga 70% bino ebibuuzo simanya oluguudo lulungi nvugira ku Northern bypass nenkwata ku express ebyo ebibuuzo bya 30% kubanga ebyo osobola okubikola ekibuuzo kya 70% ne kigaana byonna ne bisaanawo ngawe wakiraba e Libya kakati ensi yaffe tulina okutuula ne tulowooza ensi tujagala wanga Uganda bana bavunaanyizibwa ebyokwogeza amanyi kubanga bannabbanja baaliyo e Libya bagiwadde omuliro naye Gaddafi bwe yagenda bo bennyini bamudduka kati abamu ne bamuvumirira n'omuvumirira omusajja yafuzenyegwanga myaka 43 kakati tetulina kudda eri mu Libya tetulina kudda mu gali mawanga tulina okutegeera nti eggwanga tulyagala kubanga Ssebugenyi eggwanga lino bwoba ebyobugagga bye byonna Ssebugenyi bisobola okusanawo mu katikitiki ate byonna biri wano bano basimanya nguze ebyobugagga mu Amerika tojja kuba mu Amerika mirembe nga eggwanga lyo teriteredde kakati akalulu kalungi ne tukimanye nti ku level y'obwa president kasobola kumuggyako tumutereddewo tutya amadaala akkirire mpola mpola eggwanga tuddemu tulizimba munamawe yeddembe kakati nali ku mwanyina woono Kingdom FM Kingdom TV neŋŋamba abantu ku TV abantu tebavuga nnyo social media nti gavumenti eno obubonero obuliwo bwonna bulaga nti tewali ssuubi nti egenda nkya ojjukira nga njogera ekigambo ekyo yadde ne mbagamba that's the reality naye muganda agamba eryokanga neetonya Kyagulanyi Manda bwanike emulinnye neeyogeera yekka ne bwaba awangudde kati ebyokuleba biri ebintu bibiri ekisooka Kyagulanyi kyeyagenze n'akola e Masaka get the numbers zireke eyo nedda get the numbers kuba President Museveni kyasinga oba kujja mu parliament gw'omuwendo ogukola ki ogw'essalira agulina ne balonda leero agufuna so Kyagulanyi genda ofuna ababaka abo ne musajja waffe omulaba abantu babe bawakandi abasinga nambe badde bameka abatalina nominated kati balina na capacity tazina za munominatinga ekibiina ekimwalabyeko ne mu Western president ebalala wonna wonna abasinga bazisuddewo abasinga baavu bwemanga sina milioni 3 za kunominatinga Ssebugenyi bw'oŋŋamba tingenda kwa milioni 4 kive mu milioni 4 obulamu buba bumaze otereera kakati eyo first step
omuwendo ogwesalira nagwo tegukola ki teguliiwo ekigenda mu maaso ye opposition versus opposition naye nafundikira nga abantu b'oku TV nti what is the best for business omuntu afuga eggwanga lino mukadde yesaatu balina serious talk kisinga President Museveni bukyenkya nga tazuukuse kyekiddako yesaatu having the serious talk of a peaceful transfer of power bino byetulimu ebyakalulu byakwefera ye kanfundikire gwe Nambooze Electoral Commission ekulangirira yabyabakama era ne kuguna omundi egera mulangirira era agenda okubba akalulu ka Museveni kati okakasoja nti byabakama yabbidde Museveni akalulu guti yakubbidde ng'akulangirira nfundikira na kino nga President mukyamulonda ku lunaku lwe lumu n'omubaka wa Parliament temusuubiranga obuyinza okukyuka kubanga omubaka wa Parliament agenda kudda kulanirira akalulu ka Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu gw'ayagala ennyo nga kake kagenda kitegeeza bandisoosekaani bandisooseka mubaka nkomyawo oba bandisooseka obwa President nkomyawo akitegedde akitegedde kale sabiti eno bannaffe aba Uganda Human Rights Commission kansoke mpiseewo nakano yamaliriza kansoke mpiseewo kano katono nnyo emokola zaki tementene ali ngenda kwongera obudde kale mukaiseewo akano akantu kempisawo kayamba Munnayuganda ali eyo ninalaale nzize nziraba kantumire ku mukulu kansala ne mukwaya ne omwagamba webale nnyo okubanga kwoyo we namuŋono bayagira ku ntebe kitabo kitabo nakyo kiteekewo kiwagirako kitabo aze kusomesa ggwanga bannange Bannayuganda bavubuka bannaffe nga bwe mutulaba wano mu studio tuli bavubuka omuntu ayimirira kulale n'agamba Uganda erina abasirikale tebawera 7,000 wabula n'ekyo nakyo kibaddemu soka nakyo tebawera 7,000 tuli miliyoni 4 inciting violence wabula bwe banamuyita abitebye olwo olaba abavubuka ku kkubo oli bamuyisa abitebye bamuyisa akole atya naye nga mu byonna si kirungi era si kyabuvunaanyizibwa gambo abantu basinga abasirikale obungi kitegeeza ng'oduumira abantu naye ng'emmundu omusirikale gyakutte bw'aba alina magazini 3 ge masasi ameka 9 magazini ebeeramu amasasi nga 33 nye waliwo n'emmundu ezitabaamu masasi nga nkalu tofaayo ebyo byali byadda mukyalinayo endowooza ey'edda nakunyumiza omusajja yajja okugumbula ababbi tayagala okukuba naye nga temuliwanabuzaabuza nga ayagala okukuba nabalabye nga beewanise ku bizimbe n'ebiyundi tujja tuukayo erwero kankuveeko naye nga kyembadde njagala oyisaawo ekiyamba Munnayuganda n'omuvubuka ali kyagezaako tegeeza ekisooka omuvubuka wali waddembe okulonda akalulu bw'omala okulonda akalulu amateeka gakulagira emita 20 osobola okubeerawo n'olaba nga babala naye kyotagamba owulira nti batulangiridde tandikirawo okujaganyaawo wenyini nga isi ate tenalange isi yeyina okulangirira balangiriddekawo wolondedde tandikirawo okujaganya oli abaga atandikirawo era emikutu gy'amawulire wano gino myegendereza kubona gamba eno system tetwaliramu byakulonda byokka etwaliramu na buli kimu ekikolebwa mu nsi omuvubuka ekisooka amagezi genkuwa tewali nsonga lwaki ogenda ku luguudo tewali nsonga lwaki oyokya kipiira tewali nsonga tewali nsonga lwaki osanga Ssebugenyi asibye ettaayi lye bulungi katugambe ye ava amaze okulonda addaka omukutte omukubye olaga nti bano bebataddeko embeera embi kubanga obuzibu obuliwo buli bumu osanga abaana abasajja bakulyetinze n'ekintu muwolonna novaawo tumanya golonzi omuntu yenna waddembe okulonda gwayagala kubanga bano abavubuka abakugamba nti simanya bebagamba nti genda obanja akaluluko ababagamba bajja kubeera waabwe nga beebase ate era n'abaana abaabwe olwedde babafulumya dda n'eggwanga ensi jjukira bwetaba mu kakizibu okuddamu okutereera andiga n'amawanga g'ebweru agasinga go gaagala okulaba ensi zino nga zitabanguka kubanga gasobola ozifunamu mu bubbi awo olwaleero Sudaani ey'ekawutumu tesobola kuddamu kutereera kubanga waliwo abayikula ebyobugagga mu Sudaani naddala eri mu Darfur Libya kizibu okuddamu okutereera Somalia kizibu kati amawanga gazzenga gali bwe gatyo
bano olaba UN buli kaseera beera etuula zituula si lwakuba nti no zaagala nnyo ensi nezitula ebyobugagga bino tubitutte tutya kyoba olaba Trump ng'ali ku Venezuela president wa Venezuela amugamba nti gwe saawa yona ngenda kukwata kubanga gwe okuuma abakukusenjaga naye ne batakima nti drug enforcement agency ezimu ku agency ezisinga amaanyi mu nsi yonna ezigamba nti zirwanyisa kutambuza biragalalagala ezimu kuzisinga okutunda ebiragalalagala kale kakati kitegeeza nti bano abasajja bo bakwagala ng'omaze ottabanguka basobole okufunamu ebyobugagga ensi bwetaba mu lyato nga libbira temubeeramu awangula mwena mugenda wansi kakati tebakulimba mbwe ensoso ogitabangula gwe n'osigala n'emirembe kati olina okwebeera 226 olina okumanya nti ensi mwozalidde abaana mwolina akayumba mwolina kapoloti era mwosomedde n'abaana mwe bagenda okusomera genizo zonna ziri munsi asubira 28 ani yasimbye ebitooke abantu basimbye emwanyi yetaddeko akamuli emwanyi yetaddeko akamuli ate gwe ogambe mbuno tubasinga obungi ali otama kale February natandika kulya bitooke byange natandika tutunda kala tugamba abantu tubasinga obungi isi obuma obugeno kwesebwa sebugenya reporting ya mawulire reporter kubanga ba reporter bajja kukwatibwa era n'emikulu gy'amawulire gijja kugalwawo mukana akalulu era olwo tulaba ogwengedde bwe muteegendereza kubanga okimanyi nti wana ekigambo kimu nga muli bakawule nza nkubulira ekigambo kimu ky'oyogera sebuga kyabuzaebbanga Rwanda emikulu gy'amawulire gyatabangula eggwanga bakugamba kyola ekigenda okubaawo mu gwokubiri okitandise ddyo kipreventinga bannamawulire ffe tusetinga agenda ensi kwetambulira kati tuliko wano tukola mulimu gwaffe wano gwe mutuufu guno gwe tulimu ennyanya zoyagala okulyako mu gwokubiri oba emmwanyi zoyagala okukungula ozirimye ddi gw'ogambye omuntu essaawa eno olina okugambira omuvubuka abadde alowooza ekyo kukwata ejjinja agenda akuba evyeyiti y'omusajja yakagijjayo naye omusajja oyo gwakubira vyeyiti ayina pisito ye wano kakati agenda kuleka kumukubira miliyoni ze 600 ng'asobola okukuba essasi wabula gwe abaana bo boolese londa akalulu ko bw'omala okulonda akalulu kwate ekkubo gende waka wuliriza radio laba TV ebirangirirwa bibere byakakiiko ka byakulonda tewali n'omu agaba results provisional results tufina provisional results singa Kenya voter protector taliwo voter protector taliwo era kubanga abavubuka bano nze nabadde njogera n'omu kubali ku convoy ya President Museveni no ku convoy ya Mwami Kigongo nangamba nti nga batuuka eruweero bagwa mu convoy ya President wa NUP naye omwana n'akwata pichi okutomera omusirikale tebakomyako badde bakyaliawo kavidiyo kakadde ne kakarenti oba kakarenti era nayogeddeko n'omusirikale w'embalala Uganda police atadde kavidiyo kako k'embalala omuntu otomera otya omusirikale bwoti kakati mbu badde bakyaliawo fuso neyingirawo nga muli abavubuka ndowooza era oli weyadanyuza yangambe ndowooza bavudde mu kisenyi kuba balowooza mu kisenyi wavayo abayayi bangi ndowooza bavudde mu kisenyi katumulemubatandika okwagala gwe manda kodesa manda omukutu gwaffe Mr. Mpayimbu sumulula koleza boto madamu ensonga ya siriyasiresigo otyo DJ Sabule ndongo simbula tetulese kazannyo kwempena guno mukutu gutuuka gyosula n'akabeera iso okukamala kyolina okukola kugwepasa kubeere dadiyo ne mamiyo gamba ne bestiwo gubeereko Manda Mobile yino koleza wefunire SIM card and enjoy free calls ne data walaisi on the best network in town. Okukozesa Manda Mobile okugula airtime ne bundles dial *149# oba okozesa Manda app okwefunira bundles zino. Manda Mobile koleza. Manda Mobile lungamizwa ekitongole kya Uganda Communications Commission. National Prayer Day tulumbe olodi Kampala chengete asatu mu December olodi Kampala chengete kikutwalidde ebbanga muganda wange ng'onoonya abanakuyambako
okubeera ng'owangula naye omwaka 2026 gugenda kubeera mwaka gwe kyenva nze nkwanirize mu National Prayer Day si gwe weka awulira eddoboozi naye ate ne mukwano gwo ne muganda wo tukwaniriza mu kisaawe wali Old Kampala tata waffe Bishop David Livingstone Kiganda Salongo ne mama waffe Mami Cindy Kiganda Nalongo beeteeseteese okutuyingiza mu mwaka omupya 2026 nga omutwe nga bw'oguulidde kyogenda kuba abamidiyani ng'omuntu omu. Jangu tunoonye Katonda, jangu tuyimirire awayimirirwa Bazeneza Ivan geemanya gange tusisinkane mu kisaawe Old Kampala. National Prayer Day tulumbe Old Kampala chengete asatumbulu mu December Old Kampala chengete akalengo ka National Prayer Day 2025 kekano mukama koyengeri kyosabirizamu n'okwewolawola ayagala kuwamanyi n'obuyinza obyekolere ng'omuntu omu mu National Prayer Day. Omulabirizi Dr. David ne Pastor Kiganda Salongo ne Nalongo awamu n'obuweereza ba Christian Advocacy Center bakwaniriza mu National Prayer Day ey'omulundi ogwa-19 wansi w'omutwe ogenda kuba abamidiyani ng'omuntu omu ekyabalamuzi 616 kuno okusaba kw'oggwanga lyonna tomalako omwaka 2025 nga tuyingira 2026 jangunga gwe owangula mu byenfuna mu by'obufumbo ebyobulamu amakago n'abaana bo onowona okusabiriza n'okwesiba ku bantu mu mwaka 2026 tusubwe ababuuliza abawano n'ebunayira nga bakulemeddwa mu kabajjaasa Bishop Dr. David ne Pastor Cindy Kiganda wanaabeerayo ebiriroliro abasinza n'abatendereza abayimbi ba gospel bonna okuwangula ebirabo eby'enjawulo ebyamagero ebibuwatuka ng'emberenge bino byonna byakubeera wakati mu kibuga Kampala mu kisaawe kya Old Kampala Senior Secondary School okuvangira ku mwezi 3 mu December 2025 paka nga mu January 2026 ebirabira mu National Prayer Day bingi obudde bwesirina akalango kakomyawo buzi n'ekirala okuyingira kwawereere free of charge. Pashuwazi Network nga bwe buweereza obukuku ng'okwenyigira mu kunoonya n'okusemberera Katonda ne tebukoowera ngenda kusomesa 28 29 mpaka nga 3 Desemba mu nnaku 3 ez'okusaba n'okusiiba jangu weeyawuleko ng'omwaka guggwako 2026 ekukondere ng'omaze okwekutulako amasavu n'ebikoligo bya 2025 omusuva Chelsea ne Jessica Kiyaga be bategesi era nga bagenda kubeerawo mu ne Bishop Morris Mbiru Pastor Chelsea Karemera Pastor Mugwana Peter Pastor Chiria Fred n'abalala bangi weyalokoka nawatanalokoka luno olukuŋŋaana lulwo mu nnaku 3 zineza okusaba n'okusiiba okuzeetaba mu gwabwereere era nga tuli bakusibulukukirawo mu ku lunaku olusemba n'ebyokusibulukukirako byonna byakoleddwako wabula okubirizibwa okujja n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo jjukira okuva nga 28 ppaka ngenda kusomesa 3 Desemba ku Zion Pashuwazi Mountain Beach emabega w'olukalu Senior Secondary School okumanya ebisinga oba okwenyigira butereevu mu nteekateeka kuba ku 075 0 8 kuteka 077 4 Uganda, are you ready? Embeera zigenda kukakkana, ensozi zigenda kukakkana, endwadde zigenda kupowa, omuliro gubawana nti gwokya ojja guyingiramu ng'ate gwe tegukwokya kuba oliyo ne Katonda. Weetegekedde okubeera mu kubeerawo kwa Katonda. Twegatteko buli Lwokutaano ku Christian Focus Center e Mengo mu Kisenyi mu Friday overnight service. Tosubwa okufuna omukisa okugenda ebuziba mu nkolaganayo ne Katonda, okusubulwa okuva mu ndagaano z'omulabe, okufuna okunywezebwa awamu n'okuddizibwa obujja, ofune ku ssanyu n'emirembe gya Katonda. God will not be clapping hands when he sees people going to hell, but still he would have no choice. Okuva saa 12 ez'akawungeezi paka 12 ez'okumakya wano emengo mu Kisenyi, paakingi weeri ate nnene n'olwekyo jangu ne famire yo yonna awamu n'emikwano gyo. Apostle James ne birungi mukisa abasumba ekkanisa ya Christian Focus Center Nassana Wamala bakwaniriza mu lukuŋŋaana okuva ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'e11 okutuukira ddala ng'ennaku z'omwezi 7 ogw'e12 wali ku Christian Focus Center e Nassana Wamala. Olukuŋŋaana lwakutandika ng'essaawa 3 ez'okumakya okutuukira ddala ssaawa 2 ez'akawungeezi era nga luyitiddwa akasaale k'omwaka wansi w'omutwe ogugamba nti oli kaweke ka kalidaali okuva mu Matayo 13 olunyiriri
lwa 31 okutuuka ku lwa 32 tusubwa ababulizi b'enjere okuli pastor Cindy Kiganda Nalongo, Elder Nalongo Madina, Bishop Ramadan Mukisa, Pastor Tom, Apostle Peter Musoga, Pastor Mukisa, Prophet Victor nga kwotadde n'abakyaza Apostle James ne Birungi Mukisa, abayimbi ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Rose Mukisa, Preacher Man, Pastor Jovan n'abalala bangi. Kale tosuba olukuŋŋaana luno ku Christian Focus Center Nansana Wamala. Mukama abawa omukisa nga mujja. Kuchenda musatu Kingdom FM kano ke kasumbi ke sawino tukabiza mu radio yo winofenseko musala busala lero mutabani yo tegenze ku mupiira kusamba ndabye bikwano ze wano nga bayitawo nga bagenda ku kisaawe owayo mala jali eyo munju yebase anti olwo yanyize nnyo omanye eby'emipiira gyabwe ebyo buli jagenda n'asamba n'akuba n'eggoolo n'ejjo bagenze ne bamukuba akatebe ekiki kosi mumutwale ku polisi mumuwabire bamukwate omwana batebera magolo nate nadda mukumukuba obutebe kati akatebe yakamukubyewa ku mitwe oba mu kifuba ako ke kabadde akasumbi k'essaawa eno wano ku 93 Kingdom FM radio y'abakristaayo esinga okuwulirizibwa okubakkiriya n'okutuuka ewala. Buvunaanyizibwa bwa buli omu, kabe mu poliisi, kabe munamagye, kabe chairperson wa Human Rights Commission, omulonzi oba omuwagizi, abesimbyewo bonna buvunaanyizibwa bwa buli omu okukuuma emirembe obutalumba munne. Ffe twakula tutya ab'amagye n'abapoliisi emirembe egyo ng'ate oluusi n'okusemberera ow'amagye oba owa poliisi bw'omulengera ng'oddu. Okyali wakati mu programu okalya dda ne bannamawulire ba 93 Kingdom FM nga bakuyisa mu wiiki y'amawulire nga bwebadde toseguka. Amawulire gabeera mangi mu wiiki yonna era tusuubira nti oba otawankana ng'okola oba oli awo agamu n'ogasubwa tugakuddiramu wano wokka mu programu okalya dda osobole okugamanya. Chenda musatu Kingdom FM lega chenda musatu ebyocha bingi de amayinze ninangeri genzirayo nempuna feedback nja kubuuza abawulizi oba ekintu ekyo mukaseera ako waliwa ng'ebigambo ebyo byogerebwa n'oli omulinga aliwa gwe tewakulya wawona otya oba nawe wali muli ebyakyalo koleka tobimanyi ebbanga linamala mu kyalo limanyi ate muli n'abaseze wammwe ninaffe tuli bekyajjayo emmere bangi nali ekyaggwa eyo mu bisala bya lockdown omukazi nagamba muvubuka ng'ofaanana bulungi tosula nali ngenze okukola emboozi y'omuti ogwamira abagole Mati akwata omuzindalo tuli ku nsonga ya UCC babadde n'olukuŋŋaana wamu ne ba stakeholders ab'enjawulo gitwawidde nti akalulu era abannayuganda munakozesa obubi internet oba emikutu emitimbagano gigenda kugibwako ne bagikozesa bulungi batya kiri automatic ne bagamba nti singa munasussa okukozesa emikutu gineeno wetugenda ne baga nti obuma bwo bwe baleese isi bwe yaleeta tebukolera ku internet tebujja kuba bukola emirimu gyabo newankubadde nga internet evuddeko tetugenda kuba na internet mu kaseera k'okulonda nga Matiya so amuga Matiya nga hino kitambudde kuba ne netiwaka z'amasimu olwo zigenda bula ebitundu ebisinga bajja bijaminga bajja tuuka nga ne mu kibuga wano ofuna netiwaka kizibu andi ekyo tekyewuunyisa era nze sola gendeyo nenkola story nti internet egenda kuvaako evuddeko emyaka gyonna nga tugenda mu kulonda nanti kati eggwanga likuze Matiya eggwanga terikula mu bigambo eggwanga likula mu bikolwa ne mu ndowooza eggwanga likule ne mu ndowooza because why do you ogamba oti abantu nga tewalina kyatuuse onoga internet tugagijjako anti bo bakimanyi ekyo kyekibakolera yensonga lwaki era ndowooza bayi ku makya 15 internet ejja kuba teriika era balipoota mwenna aba radio ne TV mugenda reportingiranga ku masimu kati tunatuukira olweggulo nga nazo teziyitamu esimu ebwe zizayitamu nga obivuga ebifaananyi ng'obireeta ku TV mu katono waliwo kyebeta civic gundi okuba waggulu civic level omusajja takyalikako omuvubuka kitaawe yalaba ku TV n'agamba ono ayinza okuba mutabani wange
era bwe yadde ewaka n'amugamba gwe yakikoze omwana n'amugamba nze nakikoze taata n'amutwala ku poliisi ono bazadde bameka abasobola okuwaya abaana baabwe nga balina ekikolobero kye bakoze mu mikono gy'abamateeka bameka batono kati kyova olaba togezesa tokopa kakati ensonga ya UCC byeyayogedde byonna si bipya bibaddewo andi nakitandise na system tetwaliramu kakiwuka byakulonda kokka nagabye buli avunaanyizibwa ku kalulu Wangadde asabye bannayuganda mwenna okubanga mukuuma eddembe si mulonzi si yesimbyewo si ba poliisi bonna emikono gya Wangadde nagyo misibe akakiko k'eddembe ly'obuntu tekasobola kukola lipooti eyeetengeredde ku ddembe ly'obuntu kubanga ne baga nti waliwo baga nti abasibe bangi mu prison akakiko k'eddembe ly'obuntu kalina sooka kuwandiikira prison nekakkiriza kati prison olunaku akakiiko kagenda okujja ekiriyalinga bulunnya amakomera abamu ne bagenda mu nnimiro abalala ne bagenda mu makooti egenda otuuka nga abantu batini mu kkomera kakati ssemateeka wa Uganda ennyingo eno nzize ngisoma eri article 29 akatundu akasooka n'akatundu akokubiri sebuganye kukwatako nnyo nga munnamawulire era ekwatako nnyo ne munnamawulire oyo akolera ku online Dembe nze totwaddako online omanyi n'abalala article 29 egamba akatundu akasooka nti every person shall have the right to freedom of speech and expression which shall include the freedom of press and the other media abakola constitution mu 95 other media gye bayogerako ye social media gyolaba olwaleero bo bategeera nti mu maaso wajja kubeerawo ebijja UCC nga ekitongole ekirungamya emikulu gy'amawulire nga guno gwendiko olwaleero ekituvunaanyizibwako kirina okukimanya nti amawulire galinga mazzi amazzi tegazibirwa kkubo ne bw'oteekawo ekisenge kitya gakikuba UCC erina kulungamya mikutu gy'amawulire so si kujjako mikutu gy'amawulire kubanga kijja kuba kibi abantu okufuna amawulire ku mikutu egitali mituufu kubanga bwe tunaagenda ku mikutu egitali mituufu UCC tejasobola amawulire ku radio katwe kati erina okulungamya bulungi abantu amateeka gagenda kujja mu maaso awo ng'okwogera ku byobufuzi naddala ebyokulonda olina okuba n'ekipalati kya akakiiko k'ebyokulonda ebyo byaliwo mu kalulu akawedde nakifunako ng'okujja n'okubiriza pulogulaamu y'ebyobufuzi mu budde bw'ebyokulonda olina okuba n'ekipalati ekyo intaneti okuvaako ebyo si bipya bye bibeerawo era bijja kubeerawo era tukimanyi bulungi nnyo andi n'amasimu gasobola okujamingibwa mu bitundu naddala ebyo n'okutaapingibwa ogawuliriza abasajja okubanga bawuliriza buli communication kubanga mu security mulimu kye bayita code mulimu code words tujjeko government eyeba code egenda direct oba mu ISO oba mu CMI nti oba tugende twekalakase nga naye eba code egenda direct eri kati conversation ya sebuganyi ku simu si WhatsApp si text message si direct call eno kubeera calculative nnyo kubanga abasajja basobola okuyula ngolede balina information iyo nena mu nsinga zino koti y'amajjo wagirabe yakomyewo era ne balonda n'omulamuzi era omulamuzi tukajungula yalondeddwa oba kyamani koti y'amajje yeyeka kubanga abadde omu ku bayambi yeyeka abadde mu koti y'amajje gye buvuddeko emabegako nga ye munnamateeka kati amateeka amanyo gataputa bino bye bakola byonna biri mu mateeka nagamba gavumenti embi efuga abantu obubi ekola etteeka ebbi nefuga abantu obubi ng'ebagamba amateeka yegoogera kubanga ye kukwatira muteeka negamba duliruzigwa teeka lyogera litya gwe wenyini n'olyesomera era kyemmanyi ndowooza n'obwo obuma bwa ne bali ab'NRM bakola duyozi baali bakola bavuga kataka ku gavumenti buli gwe babuuza ku kibuuzo ekyagamba abo anti kaakati ekyo kye nagambye mu sisitimu nga bweri tewasobola kubeerawo eco treatment nti ayambadde ebya yero kubanga ayambadde ebya yero asobola okwekalakasa nga abasirikale bamulaba bulabi nga bamutya owalwedi newekalakasa kubanga abasirikale mu sisitimu eriwo balowooza bakolera muntu balowooza ayambadde wa yero bamutumye butu era balowooza nti gavumenti bw'ekyuka tebasigaza mirimu era ekyo okukitegeera obulungi abakola effujjo bana ba booda baba baagala okuteekawo stage etabaddeewo bajja bambadde yero yembala yero tebajja kukwatako kubanga
temuba straight eri system oba tomanyi n'abantu abo bavuddewa oba tobamanyi bulungi tamanyi nti alibeera anaba DPC singa government ebeera ekyuse abamu tebalondolwa because of bukugu bwa walabyo wembala emboga gyabusemo wa boda ekyo kyokka kyongeza boda yabadde atomera omuntu oyo abasajja simanyi bibabeera ku mitwe ne bagamba yayise ku road block ezo nga bamuyimiriza tayimirira nenze njagala kwebaza Uganda Police omusajja oyo tumwebaze obukugu obwo bwe yakozesezza okubuuka wa bodo yabadde amaze okuba kati singa amagulu tegayina abakukwata ku bana ab'e Kampala bana batamanyi kudduka bebawa Kampala basiba mu ofisi wano ow'e Kampala dduka gye sikubuuka mwala gumu n'aweekera bw'ati waliwo omusajja esijja mmogera omusajja tasobola wadde